Omulungi yakumine kwanda Rose Media Eugene kwandiza olunaku olwaleero n'enkwebaza emirimu gyonna gy'otusaka engalo nko ne subscribe nze tweyanza nnyo tweyanzege ate nabona ne subscribe ngotereko notification obeera ng'ofuna video mu budde video gimpereka comment ne like mukwano tuba tuteesamu ku nsonga nga zino ze tuba tutaddeyo kati nno amawulire genkuleetedde ga lutalo olugenda mu maaso wali ku TikTok bannange abaana ba TikTok bavuma naddala bakaddama bw'obaggulako olutalo oba okikoze at your own risk olutalo luli wakati waabwe ne mukyala generations nono mukyala yava yatikira nnyo yavaayo n'akola account ye ku TikTok wali ng'alina ebintu byabuulirira okukakkana n'afundikira ng'ate ye alabika yagikolawo kuvuma Bobi Wine abadde amukalakata ku makya lwaggulo na buli ssaawa zaafunye abadde akalakata nnyo NUP wamu n'okulangira abakyala ebintu ebyenjawulo ng'abataasoma bingingi kakati nno abadde yafuna obuwagizi era nga yeetwalira okuba nti wa waggulu nnyo class above but recently yafuddeyo n'ajja Uganda n'akyalirako ku mukwano gwe Alien Skin era ne beekubya ebifaananyi kino nno kyanyiiza bafangoni soldiers bangi okumulaba nga ali ne kibanda waabwe kugamba nga balinga bagamba nti ayagala ani Alien Skin muno nno baavayo ne batandika okumuvuma ne bamusabula bubi nnyo nga muno nno mwakulemberwa Big Voice wamu ne mukwano gwe Just olutalo ne lugenda mu maaso kati ebyembi generations agenda ddamu bakadaama kumbe bakadaama bano tebasobya tebaddibwamu kwegamba be bafuga wali ku TikTok batandika omukalakata bubi nnyo era ebbanga litutte weeks nga 2 nga bamuvuma misana na kiro ate nga naye bw'abaddamu bamulangidde ebintu ebyenjawulo nga bwali malaaya bwe yeetunda bw'atalina kilasi yalumba mukyala babbi kwegamba bamulangidde okwekolako sajjala omubiri gwemba okutereera nga bw'ogenda okuba ng'obiwulira naye generations bambi birabika naye bimaze ne bimuluma wadde mukyala w'amaanyi yapondoose n'avaayo n'agamba nti bajja kumubuulira lwaki bamuvuma era tagenda kulekeraawo naye ng'enjogera gy'ayogera owulira nga n'amaziga gamuyitamu newankubadde nga bambi generations naye abaddamu ku luno no guno omulundi yagambye nti tajja kusirika naye ng'ate era talina musango gwe yakola olw'okumiitinga kibanda naye ngenda kubanga nkutera video zino nga bwe zigenze obeere ng'olaba bakadaama nga bwe bayisiza mu generations eggaali era n'okwagala okumukakkanya ekintu ye generation kyagambye nti tajja kukikkiriza bajja kumala bamuveeko ate n'olutalo terukomaawo waliwo n'olw'omwana muwala Donasia ne mukyala Nabuuma bano nabo nga ba TikTokers bamaanyi omanyi Donasia yavaayo n'afuna ekizibu ky'ennyumba yaabwe okujja bannayuganda ne basonda ssente nga ne muno omukyala Nabuuma naye yaliko kubaasonda bwe yamaliriza n'agamba Donasia alekeraawo okusonda ssente ezirabika ze bafunye zimala ekintu ekyanyiiza Donasia n'atandika omukalakata bubi nnyo amukoledde vidiyo ez'enjawulo ng'amuvuma era n'amulangira okuba nti bw'abanga yalowooza nti amuyambye nnyo n'obusente bwe obw'emitwalo 10 temuli kuba teyabumujja mu nsawo ate era n'agamba bw'obanga oli mwavu toyambanga wabula mukyala Nabuuma bambi amawoziga gamuyiseemu ng'asaba Donasia alekeraawo okuddamu okumuvuma kubanga ye mukyala muzadde alina abaana ku social media bajja kuba balaba ebintu ng'ebyo amugambye bw'atamwesonyiwe ajja kumulumba waakolera naye kankutere nga bwe bigenze obeere ng'olabako mukama obulungi akunkumire beera bulungi bayi kyonna kyekubye gattatu ng'era bimalaaya we bibeera oba bye byasooka ebweru ng'embwa zibikozesa nti babirabiranga ku ttatu nti kati oyo embwa emugula ne bagula ne batwala toyinako yadde akayumba koyina nti kaakano kozesa bikolwa kilasi abaavu wali omanyiira wano Babbi Kyagulanyi nga mmanyi oyina ekiddako nga muumidde ku ggwe ngamanyi oyina ekiddako n'ojolonga omukazi yakafubutukamu abaana 6 naye kafiga kakyayimiridde tayina na pulaani Babbi Kyagulanyi emutwala mu ssajjale kukola kabina oyo omukazi omuvangako oli awo woza oli mulungi wabulwayo n'omulalu akuwasa akutwala akumaliremu ebisiraani oliwo okukukozesa nga basuulaawo ekyobugagga kyoyina biviiri byolonda mu musabuni ebikadde bye biviiri byoyina mumujje mulabe nnyina ebiviiri nze nabadde nkusuubira ojjeyo ku byapa by'ettaka nabadde nkusuubira otulage ku apartment zozimbye manye wengwa naye nze ate nkusinga n'okusinga nagambye nnyina kiyukimu kyange nkusinga emirundi gyonna nnyina abaana nafumbirwako naye ate gwe tofumbirwangako tewejjangako yadde ekisiraani otambula nakyo mu magulu ewammwe teri afumbirwa
bonna badibira ku lujja bali awo teri wa mwafumbirwa generation olinga ebimere by'embizzi wakajje Uganda ngoze kujja mu lubuto lwa mbwa lwajje eweru okitegedde okyatonya n'okutonya nayo yasamira jasi wadduke Uganda nga bakusanga basine kitaawo kati oli kuno yasama binnyo bikulinga bya mbizzi yeno je Gomesi ya nyoko omugenzi bojolaga abantu nga boyambala Gomesi bitukwatiyako waguno omulembe gwa Gomesi Genda kuweba kumalo ga nyoko getondere nti weba kanembwa ne kitaawo omugere nsonyo kweba kantata wange ndakuno yasamirire tugenda kuwa bannange tugenda kuwa ojja kuddayo gye wavudde olimba pakubiri bali yasame b'ekisiru oyine ekikwa weba kote ne kitaawo mbuliri nodduka n'ogenda ebweru ate bwe wagenda ebweru weba kanembwa nekufunisa olubuto waze Uganda lujjamu olubuto luno olutalo lugende mu maaso mpaka nga munyinnyonnyodde kizibu kikye nakola kikyamu kikye nakola okutuula mu mmotoka ne serebu wange gwendudde nsupportinga nchakala mu ensonga bbiri lwaki nvumibwa ku app eno bantu bameka abeekubisa ebifaananyi n'alien skin bantu bameka abamukutte mu ngalo ate nno mujja kunnyiza lwenziramu okumulaba muwe pek ne hug kibalume mukutuke malaya ye Malaysia ekyo mwakikola ne kiggwa chenshonsa atamanyi na embassy ye Malaysia jeri bakugambye buli omanyina kubonaabona nga abeewa mwe babonaabona baganda bwe babeetunda olowoozanga nti buli omu yeetunda my dearest ensi mwembeera mwensi esobola okutwala emyaka 8 ng'onoonya visa nga togifunye Ramina UK London kati kibalume gwe be baba akupakingira engoye ne bakugamba nti genda mu kiyumba otuule abaana obalese ewaka genda onoonye fees bawe yakukyawa nabibagambye ebyo saagala kubiddamu ne bakugamba okomawo wano ogenda kubonabona mpaka okufa oyo si generations ekizibu mutaddemu menke wange mwandirulessenga lwammwe abatategeera abataasoma mululwane nga temuteekamu menke lutalo si lwa fangon saagala mulowooze nti luno olutalo lwa fangon luno olutalo lw'abakazi ab'eyerusa benayogerako ko lw'abakazi abataasoma benayogerako aba P2B lw'abakazi abatamanyi kukola ate abataagala kukola lw'abakazi abamanyi nti gwe balina okugamba nti keera ku makya ssaawa 2 yingira office obakola booti obakuuta toilet neera temwerabira nti n'olutalo lwa NUP ye lutuddemu bear in mind basasulwa mitwalo 3 bantu nga 5 bayinza obbawa emitwalo 12 buli omu nabatidde nnyo bannange muvuma mwanvumye n'endwala mwanvumye n'enkankana enviri ziganya okutuula ku mutwe you guys bannange muvuma anti mugenze mweyawulamu mwali mugamba abaanuupu beeyawulamu yesaawa naye nga entasiima ebulagiwa tiimu fangoni jasi ne Ramaga bayiwawo omubiri lwaki temuyiga okusiima abantu bemuvudde nabo wala lwaki musiima bano abapya baakajja balina n'ebigendererwa byabwe jasi nga yayiwawo omubiri n'avuma Paraso n'avuma tiimu Paraso n'avuma maama wa Paraso naye saawa zino lwe mugamba ngu yeetaaga kimente ngusimanyi yeegomba kimenke luli yali tamwegomba luli yali talina bukyala nabagamba bano bakagamba be batuula mu nnyimba mulabire ku ba David Lutalo abaana abo bayimba ennyimba eza love naye baali bavuddeyo ne babalaga nti ono ye mukazi gwagwa naye mulaavu oba gwayagala oba n'agwira sayidemu kaakati mwakitegedde nti amaanyi gamwe gagenze gakendeera ozambe sifula ozambe kubamu omuliro wano midia katutukwetaaga ozambe tugenda kuwagira wanti tugirako abaalema nze nziramu okubategeeza musiime jasi musiime Rama abaana abo barwana entalo omukulembeze wa Fangoni tosobola yayimirira n'ogamba nti bave ku oli eyajja luvannyuma obeera ogwiridde sayidi bakaddamu oli omukazi baavuma be batuula mu nnyimba be batambuza ennyimba abantu bonna kimenka bakuyinamu instreya oba bagiyita instreya y'okubaagala bakadaama
bakazi kubanga bwavana olaga side emutu ono gwosiimye abakulina mu history atebagenda kuddamu kutuula mu nnyimba zo okwo kwe bayitwa okugwa amaanyi gwamukirize gakendedde tiimu Fangoni amaanyi gakendedde oba temunakiraba saako y'ababbi temutegeerekeka mwena mutunulanga babikanga baana mutunuulira ne mweraliikiriza n'abantu kyokka ne mugattako okwasama ennyo mwabale ne mutasenya amannyo temumanyi na kukozesa buti bwa mannyo kwesokoola ebimeremmere mukama mulyoke mugende musenye oba musenyesa mpale zammwe temulina na busenya kati waliwo gufaatuma oba gusenyesa empale zaago tegulina na kasenya mannyo wenafuna ebizibu yagenda naneewesaawo emitwalo gye 10 mbonga kati ayagala gikozesanga kodi y'okummanyira nazikujja mu nsawo nze nabagamba bw'oba oli munaku toyamba munansonyiwa bw'obanga okimanyi bulungi nti nawe nga muntu weetaaga obuyambi bambi toyamba ye Faatuma alina ku mazzi ano kudungu amazzi bwe bulamu gakuuma olususu ganyiriza ayina n'ekyanyooyo kati ali eyo abwatukawo bwatusa alinga bomu si yawunya akamwa saasira abamuliraanye ne waziba entebe ziba ziwunyira ekivundu aha nze bannanga abantu mukoze ebintu kiringa eggulo bwe nabadde ku live ya Rama oli naavaayo nampa kibulooku ku lw'okuba alabye nti maama Fiina agenda kujjawo bamukuba oluseke nambulookinga from nowhere nze sirya sente za sitaani Donasia Nagudi oli mukyala musiraamu ndi mukyala musiraamu I do respect myself a lot and I am a mother. Nagudi, I am a mother. Nagudi nali nkuyambyeko ku app kuno. But Nagudi toddamu kumpisa mu kamwa ko nguvume ebigambo ebitategeerekeka. Okusinkana Shadia si musango. Nagudi nze sivuma abantu kuno ku app. Ate nga nsobola okuinsultinga, nsobola okuvuma. But should be the last warning. Asiya nze sivumangako muno muntu ku app. Era sina muntu gwe nali insultinze. Asiya ndi maama. Nina abaana. Mutabani wange ali ku social media. Kubanga ali n'essimu. Asiya nkwegayiridde guba omulundi gwo. Ogusembayo okuvuma kuba bwe najja ku kampuni awo. Tojja kukyagala. Tonsuubira nti ovuma Kadaama ali mu kiyumba atafuluma. Bwe najja ku kampani awo wookolera nenkolerawo saga Asiya tojja kukyagala and you will not like it. It should be your last warning. Nagudi ovumye kuna abantu banjo insultinza abantu naye Nagudi abantu bovuma tuli bazadde tulina abaana nze sikuvumangako sikolerangako video yo ne kuvuma siku insultingangako siraba lwaki ogenda ku live n'onvuma gwe nga bw'oba oyagadde nze atakuvumangako okusinkana Shadia si musango Nagudi saakola nsobi kubanga muntu nga gwe oba ng'omuntu omulala yenna naye Nagudi gubeera omulundi gw'ogusembayo bwe najja ku kampuni awo wookolera Nagudi togenda kukyagala ate mmwe abakozesa Nagudi ku kampani kwakolera my dear friend nja kujja ku kampani Nagudi tojja kukyagala